Olungi abatuliza mbalamusizza era mbaniriza mu kawungezi k'olunaku olwaleero puroguramu yaffe emisingi. Mwebale emirimu gyonna gye mutuusizzaako engalo, mwebale yonna gye mutuuse gye mukomye. Yeebale Katonda abakulembedde, abakuumye, amagenda ate n'amadda. N'abakyali mu kkubo tubasabira okuba nga mutuuka bulungi. Mikono gyaffe abali emitala w'amayanja, abatufunira ku Salt Media app, mwena tubaaniriza. Nammwe abatufunira ku Facebook ya Salt, nammwe abatufunira ku YouTube ya Salt, nammwe abali ku Salt FM zonna omukaaga ku bugazi bwazo, ate nga serabide emikono gyaffe abali ku DSTV okuviira ddala ku free to air paka ku DSTV. Mwebale kubeera ku programu emisingi. Olunaku lwajjo nasanyuse messages ze mwampeereza okuntegeeza ekigambo procrastination kye kitegeeza mu Luganda. Mwenna mwazize ne answer emu. Elda Majimbi n'abalala mwenna abaweereza nga mugamba procrastination kitegeeza okwongezayongezangayo ebintu. Okwongezayongezangayo ebintu. Nobanga kiwandibadde okola kati ogamba nakikola enkya, n'enkya n'ogamba nakikola enkya. Ndowooza omuzungu yava n'agamba tomorrow never comes. So if you have to do anything, do it now. Nolwekyo twagambye tuddemu twekebere tulabe ebiteeso bye twateesa, ebintu bye twavumbula, ebintu bye twazuula mu kaseera ka lockdown tukyabiriko nga wazzeewo akalembereza oba twabirowooza ne tubireka wali mu kaseera akaali ak'obugubi, akaseera akaali ak'obulumi, akaseera akaali ak'enjala, akaseera akaali akazibu ennyo. Twasobola okizuula nti osobola okukolera emyaka 10 nga toyosangamu, naye n'oba nga tosobola kuyimirirawo myezi 2 ng'olina emmere ekumala ng'ekuŋŋaanidde mu myaka 10. Twasobola okitegeera nti osobola okukola emyaka 2 nga toyosangamu, naye nga tosobola kutuula waka n'abantu bo n'ofuna emmere eneebatambuza okumala emyezi 3. Twakizuula nti osobola okuba ng'okoledde emyaka 25, emyaka 3 oba 4, naye nga kye bayita okutuula n'ogamba nti kati ntudde olw'ensonga yonna, naye katulye tunywe n'abantu bange emyezi 3 nga tosobola kuyimirizaawo famire yo. After 40 years of hard working, oluvannyuma lw'emyaka 4 egyakaasa mmeeme k'okukola, n'oba nga tosobola kweyimirizaawo. So ne kirabika nti tekyali kya buvunaanyizibwa okuddamu okutomerwa embeera efaanagana bw'etyo. N'olwekyo ne tugamba nti lockdown, coronavirus, ataaka yonna gye twafuna yaliko ekirungi kye tuteeka okugamba nti kino kye tutwala. Ekirungi kye twafunamu, twafuna opportunity okulaba obulamu bwe buyinza okufaanana mu maaso nga tetukola. Either nga tuli tayalinze oba nga batuwummuza ku mirimu, batugobye ku mirimu, emirimu nga giweddewo. Kiki kye bayita omulimu? Omulimu twakizuula nti si kugenda kusiibayo. Omulimu kwe kuba nti olina ky'osobola okuzza eri omumwa. Omulimu kwe kuba nti osobola okuyimirizaawo obulamu bwo mu nsi eno, ate n'oyamba naye ku bantu abalala. Ekisingako okuvunula amakulu g'ekigambo omulimu kwe kuba nti oteekerateekera ebiseera biri by'otolibeera n'amaanyi. Omuvubuka togenda kubeera muvubuka mirembe na mirembe. Omukadde naawe tojja kuba n'amaanyi nga ge wali olina mu kivubuka. So bw'obanga tuwateekerateekera myaka egyo ne gikugwako, omutawana gubaguze. So nzirayo ku kigambo Mukama kye yampa okulangirira nga 3 Desemba nga tufuluma 2019 tulyoke tuyingire 2020. Mukama yaŋŋamba nti 2020 is a year of opportunities. So opportunity tekitegeeza ssente zokka, naye n'okulabulwa ku kinnya ky'ogenda oggwamu mu maaso. It is an opportunity. N'okulabulwa ku mulimu ogw'obadde owa byonna
naye nga tegusobola kuddiza kwenkana bw'oguwa. It is an opportunity. Okumanya abantu b'owangaala nabo mikwano gyo ebirowoozo byabwe. It is an opportunity. So twali tukola non stop nga twefudde busy, naye kituufu kiri nti twali busy almost for nothing. Abazungu batwawukanako, balina seasons 4 naye 2 ze zisinga okubeera ez'ettutumu. Era bw'obuuza abantu ku street nti season 4 ze ziriwa, tebazimanyi. Abantu bamanyi summer, abantu bamanyi winter. Kati mu biseera ebya summer abazungu bamanyi okukola ssente. Mu biseera ebya winter abazungu bamanyi okuwummulamu. Era ebiseera ebyo bw'oba bigenderedde bagaba nnyo visa, kubanga baba baagala money power. Atamanyi experience eyo oba bwe kuba kugenda nga saddaaka, anaagenda nga saddaaka mu biseera by'obutiti tateekwa okuba waabwe, ateekwa okuba nga mugwira. So bagaba visa si mu Uganda mukka, mu mawanga mangi baba bakuŋŋaanya abantu okuva mu mawanga ag'enjawulo. Emyekyango gyonna gye bakola, titwagala bantu kweyogera eno, titwagala immigrants, titwagala, ebyo babikola omusana gwaka. Naye bo kino ekyokutuula ewaka emyezi 3, emyezi 4, batuula n'abamu n'emyezi 6, nga ze baakola bazitematema bulungi. Kuliko ez'okulira mu kaseera akazibu, kuliko n'eza future. Abazungu bakolerera abaana okuva omwana lwatonya mu lubuto. Actually bo bafumbiriganwa nga baggulawo akawunti erinda omwana. Unlike ffe abafumbiriganwa, omukyala n'afuna n'olubuto n'atuuka okuzaala nga ne mama kiti teriiwo. Ndowooza ke kaseera tuyingiremu omwoyo w'okweteekateeka. Ebintu ebisinga obungi bitutwala kiyumba anaagwa, bitutwala unaware. So mu bintu ebize bitutwala kiyumba anaagwa, ebitututte by surprise, kye bayita COVID-19, ekyo kyo kyagenda wala. Ekiragiro kigenda okuyita twekweke akabi nga bamu ayinamu 15,000 mu nsawo, abalala nga ayinamu 23 mu nsawo. Abavaako ekiteeso kiri eky'abantu okuyambibwako abali vulnerable. Mukyajjukira akakutiya akasooka okufulumiramu obuwunga nga kaliko ekigambo vulnerable poor. Vulnerable poor. Abantu ne bakayanako ne bagamba newankubadde nga tuli baavu, newankubadde nga tetulina, newankubadde nga ze tukolawo ze tulya, newankubadde nga tuli hand to mouth, naye akagambo poor, vulnerable poor, simanyi oba yakateekako yali agala kutulabula. Kubanga poor kigambo kizibu, tekitegeeza bwavu. Ekigambo bwavu kitegeeza poverty. So ekigambo poor mukijjukire nga tukyali ku ssomero, where you are given poor kitegeeza nti oli munafu. Where you are given very poor oli munafu nnyo, ekigende wala. So ndowooza nti gavumenti ebiseera ebimu erina okweducatinga ku bintu byebeewandiise. Vulnerable poor. Vulnerable poor ng'obadde okola emyaka 3, ng'obadde okola emyaka 5, ng'obadde okola emyaka 10, ng'osasulwa naye nga tolinaawo sente sobola babeezaawo. Kati ne bakuteeka mu category ne baga nti oli vulnerable poor. Ekigambo newankubadde akakutiya ekigambo baakikyusa, naye ekya vulnerable baakirekawo, ekitegeeza nti weetaaga okuyambibwa. Naye ffe ate ng'abasomesa tulina okudda ne tusomesa wadde gavumenti teyafuna biseera ebyo. Actually by intellectuals baba balowooza nti buli muntu ategedde kye boogedde, buli muntu ategedde kye bategeezezza. Kati ffe we tuli okumenyaamenya.
eyeetaaga ng'ate munafu ewaffe bamwogerako Masaka bagamba nti gujja bagidde ng'omunafu oba ng'omunafu azadde kaliira oli munafu naye n'ozaala omwana nga yaggala emmere okukamala. So vulnerable poor ebigambo byonna ebyagenda bitunyiiza mu kaseera ako byatutakula obwongo byatucyamusa obwongo okubaako bye tulowooza. Kyenavudde mpummuza ebbali mu puroguramu eno y'emisingi byonna ebirala bye mbadde nsomesaako frenemy dangerous people and so forth and so on. Ne ngamba tuddeyooko tukole review. Tewaaliwo kaseera kalungi kakukutegeeza biseera bya maaso binaabeera, kakukutegeeza nti oyinza okufa enjala n'abantu bo singa omala emyezi nga tokola ate ng'obadde omaze emyaka ng'okola. Tewaaliwo kaseera kalungi ng'akaseera ka lockdown. So mujja kukkiriziganya nange nti this is a year of opportunities. This is a year of opportunities. Tewaaliwo obudde butumala okwekubamu ttooki. There was no time for reflection to know how we are performing, to know our people, our families. There was no time for us to think about our friends, the people who surround us. We are surrounded by people that we didn't understand very well. Nga twetooloddwa abantu betutategeera bulungi. Naye mu kaseera ka lockdown ne mu weeks 2 ezasooka 14 days twaziyigiramu ebintu. Bwe zaafuuka 21 days ky'obadde toyize era wakiyiga. So twagamba nti ekintu kye twazuula nga kizibu nnyo mu bulamu kwe kuyimirirawo ku musaala. Omusaala ogw'omulimo gumu gwafuuka muzibu era abantu abasinga okukaaba tebaali balimi, baali bantu ba musaala. Kati ab'omusaala embeera gye twayitamu yabatakula obwongo, baatandika okutakula ebirowoozo, basooka ne batuula nga bali stranded tebamanyi kyakukola. Wenjogerera bangi bagenda okuddamu okugamba nti bakomewo nga bafunye ebirala ebyokukola. Abasomesa nakati balya, abaana baabwe balya. Tusaba Katonda amasomero gaddemu gaggulewo, embeera neeveewo, era akuweerera amagezi gwe nannyini ssomero. Tolikoleramu bintu birala. Abaana bagenda kusoma. Eno ensinga ekyaliwo okusoma tekugenda kukoma. So bangi batunze amasomero bagagyeewo olw'ensonga ezitali zimu, sente bwe ziba nga zaali neewole. Ng'osobola okutunda ky'olina n'osasula ebbanja n'ofissaako, it is okay. Ewaffe Masaka bagamba nti ky'olina kye kikununula. Naye bw'obanga toyina pressure y'amaanyi, essomero tolitunda, nkwegayiridde. Abaana balyetaaga, naye ne Katonda alina byakuyigiriza. Tubadde nga tufuna ssente okuva ku bafuna ennyingi okutuuka ku b'entono nga teziina proper planning. Actually obulamu bwe tubadde tuwangaaliramu COVID yabukubamu ttooki nti bubadde bulamu nga tuwangaalira mu bulamu ebimu mbirowooza mu Luzungu n'embisa mu Luganda kuba njagala buli muntu ategeere. Tetwakola church eyogera mu Luganda lwakubanga tetumanyi Luzungu. Naye waliwo omukisa ogutuyitako olw'obutategerera wamu bintu. Nga bwe gambye kiri ekigambo kye bateeka kakutiya k'obunga n'ebijanjaalo, vulnerable poor, baba akiwandiika bamanyi kye kitegeeza. Olwaleero lwenkibannyonnyodde nti eryalowooza nti bakulangidde obwavu, nedda, obwavu babuyita poverty. Ekigambo poor kitegeeza bunafu, bugayaavu, buteefaako.
nkuziza ne bwaba wakoma mu P3 era puwa wagitegeera very poor nayo manchi etegeeza katika tuveeyo eyo kye tugamba nti tewali wongeri gye tusobola kutegeeramu nti tulivinga beyond our means. Nalinzize nga nkyogerako mu programu y'emisingi nti bw'oba ofuna emitwalo 8 tewali wate ekikusuza mu nnyumba ya mitwalo 5. Be fair to yourself. Beera mwenkanya eri obulamu bwo. Afuna emitwalo 8 ennyumba gy'oteekwa okusulamu nga ya ssente nnyingi nnyo mitwalo 20. Ate kubanga nange ate sigenda kusindikiriza nkugambe nti noonya emitwalo 8 oba 9 oba emitwalo 10. Naye to begin with ekisuukiridde nnyo emitwalo 25 tesukka waawo ku 8 olw'okuba kusigaddeko 55. Muba mulina okutetenkanya egya 55 engeri gye ginaababeezaawo ate ne mubanga musevingako. Okusevinga by the way tekwagala kinene nnyo, okusevinga kwetaaga kitono. Nabagamba mu kitabo kya Lubereberye Yusufu bwe yali ataasa Misiri mu njala yabagamba kusevinga kimu kya 10 90% balye. Yabagamba kusevinga kimu kya 10 mu kitabo kino eky'Olubereberye Olubereberye essula ya 41. Falawo yaloota ebirooto nga byantiisa, n'ayita abalogo n'ayita abaki ne bigaana. Naye bw'abaawo omusajja omwe yamugamba nti naye mukomereyo eri omusajja Omwebbulaniya, ffe twaloota ebirooto n'atuvuunula. Eya 40 Lubereberye essula ya 4 weggwerako byonna ojja kuba obitegedde. Lubereberye essula ya 4 kati nze njagala kugenda straight ku nsonga. Kangende ku 25. Lubereberye essula ya 4 Yusufu n'agamba Falaawo nti ekirooto kya Falaawo kiri kimu. Katonda byagenda okukola yabibulira Falaawo. Ente 7 ennungi gy'emyaka 7 n'ebirimba 7 ebirungi gy'emyaka 7. Ekirooto kiri kimu olwabirimu 7. N'ente 7 enkovu embi ezaddirira gy'emyaka 7 n'ebirimba 7 ebitaliimu ebikaze n'empewo ez'ebuvanjuba egyo giriba emyaka 7 egy'enjala. Ekyo kye kigambo kyembulidde Falaawo. Katonda byagenda okukola yabiraga Falaawo. Laba giri gy'emyaka 7 egy'ekyengera lwe lwabirimu 9. Laba giri gy'emyaka 7 egiri gy'emyaka 7 egy'ekyengera ekingi mu nsi yonna ey'Emisiri. N'oluvannyuma lw'egyo giribaawo emyaka 7 egy'enjala. N'ekyengera kyonna kiryerabirwa wangi. N'ekyengera kyonna kiryerabirwa mu nsi ey'Emisiri. N'enjala erizikiriza ensi. Facts. Ekyengera kijja kujja, enjala naye ejja kujja. Enjala erizikiriza ensi. Amawulire ago tegategeeza nti ensi eweereddwayo ezikirire. Naye oteekwa okumanya nti ekintu kino kijja kutta, so that you find the escape route. So yababuulira bituufu. Yababuulira bituufu. Lubereberye essula ya 4 tubadde ku lunyiriri
olw'30 oluvannyuma lw'egyo egiribawo emyaka 7 egy'enjala oluvannyuma lw'egyo giribawo emyaka 7 egy'enjala n'ekyengera kyonna kiryerabirwa waliwo ebyokuyiga tulumaake ng'olunyiriri olwo bw'obanga oli mu kyengera omanyanga nti waliwo ekiseera ate ekyenjala ewaffe e Masaka gye nakulira teri kaseera akaali ak'okweraliikirira era ak'okweteekateeka ng'akaseera nga mu lusuku buli ttooke lyengedde buli ttooke nga lyengedde ekiwagu kino ekisooka kyengedde ekiwagu kino ekisooka kyengedde ekiwagu ekisooka n'ekyokubiri kyengedde omwana omuto yekka yasanyukira amatooke gonna okuba nga gengera kubanga ye alabawo amenvu emmere bagenda gifumba nga y'amenvu naye ate abantu abakulu tebaagala mmere y'amenvu ebiwomerera by'abaana naye ng'abantu abakulu bakimanya nti twolekedde enjala akaseera amatooke gonna we gatandikira okwengera ewaffe Masaka ng'olwo tutandika okusimba muwogo buli kagaapu konna we kali nga wagendawo ekiti kya muwogo nga tuyingirira okusimba emmere enkalu amatooke gano ganaagenda okugwa mu lusuku kati ng'emmere enkalu ate yo emaze okuba nti ebala newankubadde nga si gye twalinga twagala okulya era munnamasaka si muli wa lumonde munnamasaka si muli wa muwogo munnamasaka si muli wa kawunga n'omupunga omuceere tugwagala nnyo naye ate tetugulya gwokka bwe bibanga ebyo bye bisigaddewo mu wooteriyo emmere eba teriiwo era bw'obanga okyamye mu wooteri y'e Masaka bakugambirawo nti tewali mmere kiki ekiriwo wasigaddewo kawunga na muceere na lumonde wasigaddewo akawunga n'omuceere ne lumonde n'emuwogo emmere okubaawo gateekwa okuba matooke naye kino kyenjagala otegeera osobola okuba nga ekyengera kye twogerako tetwogera ku mmere nga twogera ku maanyi go amaanyi g'olina kati enkya tojja kuba nago oli mu kyengera ky'amaanyi ogakozesa otya oyinza okuba nga oli mu kyengera kya byanfuna oteeseteese otya kubanga oluvannyuma lwa buli kyengera njala oba nkifunze buli muntu akitegeere oluvannyuma lwa buli mukkuto ekiddako ebeera njala so bw'obanga olyanga okkuta oteekwanga okulowooza ate ku njala okitegedde ndowooza tugenda kwongera ku nnyiriri zino mu kitundu ekyokubiri ekya pulogulaamu eno ey'emisingi naye ng'omusajja avunula ekirooto yannyonnyola bw'ati n'agamba nti lubereberye essuula 41 olunyiriri olw'30 oluvannyuma lw'egyo giribawo emyaka 7 egy'enjala n'ekyengera kyonna kiryerabirwa mu nsi ey'Emisiri n'enjala erizikiriza ensi. It doesn't mean that this man was a prophet of doom. Ebigambo ebimu mwetaaga biwuliranga nga bwe bifaanana tekitegeeza nti babalaguddeko bubi oba babagambye bubi. Naye kiba kitegeeza nti osala amagezi. Olw'31 n'ekyengera kirimanyibwa mu nsi olw'enjala erikiddirira n'ekyengera nziramu ndusome bulungi n'ekyengera tekirimanyibwa mu nsi olw'enjala erikiddirira. Enjala yeerabiza ebiseera ebyaliwo eby'ekyengera lubereberye 41:31 n'ekyengera tekirimanyibwa mu nsi olw'enjala erikiddirira kubanga eriba nnyingi nnyo era kubanga Falaawo wulira era kubanga ekirooto
kyayongererwa okuba kulira era kubanga ekirooto kyayongererwa Falaawo emirundi 2 kyekyava kyongerwa kubanga ekigambo kinywezebwa Katonda era Katonda alikituukiriza mangu ng'era bawulira nti obujulirwa obw'abantu ababiri bukakate. Sekirooto kino Falaawo yakifuna emirundi 2 as a sign of confirmation. Ekintu ekibaddewo emirundi 2 toyina bw'ogamba nti okibuusabuusa. Abantu babiri nga bajulira ku nsonga y'emu, emikisa mingi okubanga kye boogerako kituufu. Nolwekyo ekirooto kino kyajja emirundi 2 okusobola okukkaatiriza nti ekyo kijja kubaawo. Kati bwe kiba kinaabaawo, pulaani eneesaving ensi efaanagana etya? Tukomawo, tova ku Sorot Media, katumale okuyingirako mubulango butono nnyo, ate tukomewo twongere okuttaanya nga kye twagala okugamba tetwetaaga kuddamu kukwatibwa unaware. Tetwetaaga kugayalirira mbeera gye twayitamu kati ng'akalembereza kaze eyali yeetemye okusevinga, eyali yeetemye okufuna omulimu oguliikiriza, eyali yeetemye kati ng'otandise okuprocrastinatinga ng'ebintu otandise obyongerayo. Kye kitukozesa programu emisingi tukuzeemu tukujukize ky'oyiseemu. Tovaawo katukomewo. Soul Television Femunyo Akalulu 2021. Soul Media brings you broadcasts pertaining politics, financial issues, health, social and developmental issues. Don't miss your favorite politicians laying bare all prospects. And to all politicians, please do not hesitate to reach Salt Media for a platform to reach all your voters, regardless of your political affiliation or post. All these at very friendly rates. For more information, please visit the Salt Media head office in Lunguja, opposite Lubiri SS, or call 0702 107 107 or 0392 175 784. Akalulu 2021. Tonight, The Junction. I'll have a maid after all. Generation ya fejja kuba ina bingi, njja kuba nguzenze ne kuuka bo ba masigiri ba kyoto. Chebayita nti binsobedde kane mu kibira. Every day I was heavily pregnant. I couldn't bend or do anything. Ninga tonsils ambuli sisobola kusula mbuli buchafu. Wano wondaba wentuuse bonye. Bagambe ekituufu temutulimba. That's the problem. Because ogenda kunimba mbu bw'otasoma tojafuna ssente nga mbalaba ku social media. Batasomya bazirina. Tonight on Soul Television. Don't miss. Abooluganda Mukama ffe ebazibwe, erinnya lya Mukama ffe lyebazibwe era lyebazibwe nnyo nnyini. Twagamba nti okusinziira Mukama byatukoledde ne waatuyisizza ate ne waakyatuyisa, oba oli mulokole oba toli mulokole, ogwanidde okwebaza Katonda. So tugamba nti Mukama yeebazibwe nga tuli balokole abalokolebwa Mukama ffe Yesu. Era ne tugamba nti Mukama yeebazibwe kubanga ye Katonda babalina omubiri bonna. Nolwekyo mbeebalizaako Mukama, yeebala abakuumye, yeebala abalabiridde, yeebala abalwaniridde, yeebale atuteeredde emmere ku mmeeza okuva lwe twayingira mu kusoomoozebwa okwali kuteetegekeddwa, naye ye n'alaga nti bulijjo amanyi ebinaabaawo kubanga ye Katonda amanyi enkomerero ate ku ntandikwa yaayo. Olwaleero nno nzize mu maaso gammwe ng'ensonga ezindeese tumaze kuzikkaanyaako. Tutudde mu kuteesa kwaffe ng'abasumba ba House of Prime Ministries International ate n'abakadde b'ekkanisa, ne tubaako ensonga enkulu ezibadde zitutomera ze tuteesezzaako nti mmwe mwennyini gye muli abasinga obungi mubadde mukuba amasimu nga mwagala okumanya nga mumaze okuddamu okukola ate nga chachi zirabika nti zo tezinnaba kubeera active. Mukole mutya ku bimu byammwe by'ekkumi, mukole mutya ku biweebwayo,
mukole mutya ku bweyamo bwammwe, mukole mutya ku buwagizi bwammwe abaagala Salt Media. Twebaza Katonda sife ayi Mukama, naye erinnya ly'Omukama lye liba ligulumizibwa nti okuva embeera eno lwe yatandika tutambudde emyezi gyonna nga tetusabanga kintu kyonna, naye ng'ate saavisi tugiwayo mu bujjuvu bwayo. Twagamba nti obanga mukozesa akatono ke mulina, naffe katulwane, katugume, katwenyweze, tukozesa akatono ke tulina. Newankubadde nga bye tukola tebyatusobozesa ate kukendeeza bisale. Bw'oba osasula license za radio, bw'oba osasula license za TV, amafuta, intaneti, ate byo tebikusalirako nti kubanga embeera weeri. Naye tulwanye okulwana okulungi okw'okukkiriza. Tubeebaza olw'okutusabira, tubeebaza olw'okutwegayiririra, tubeebaza olw'okubeera mu maaso ga Mukama ku lw'obuweereza buno. Naffe bwe tuweereza tuba naye tuyimira ne tugamba naye Mukama si ffe, ne waliwo abantu ddala abayimiridde tusobole okutambuza obuweereza buno. Kale abaweereddwa omukisa ku Salt FM zonna 6, abaweereddwa omukisa ku Salt Television okuva ku free to air paka ku DSTV, abaweereddwa omukisa nga musinziira emitala w'amanja ku Salt Media app, ababeera ku YouTube ya Salt ne Salt Facebook. Twebaliza wamu Mukama olw'okuba nga muweereddwa omukisa. Mukama emabegakaawo yampa ekigambo ky'okusabira abantu ababanja, abalina bye batunda nga byalemerawo, ababadde balina bye bakola nga tebitambula, nkikolayo obweyamu Katonda bw'abanga akikozeeko. Omugambe Mukama nange mu Salt nfuniramu omukisa, njagenda ku Salt nkole contribution. Tumaliriza meeting ne tukola conclusion bwete. Tuzze nga tugamba nti bw'obanga ozzeemu okukola, obanga ne wali wonna we twali nga tetusaba kantu konna, ng'olinayo engeri gye wali oyawulamu ekimu ky'ekkumi kyo, obanga olina engeri yonna gy'obadde blessed wakati mu buweereza bwa House of Prime Ministries International bwekutuusizaako ku Salt Media, ng'onoonya engeri gy'osobola okikolamu, mujjukiranga ne akawunti yennyini eya Pentagon ebirango byonna twabijjako bujja ku Salt FM, Salt TV, ku Salt Media konna twabijjako ne tugamba nedda abantu bano gye bali n'abaana baabwe ne famire zaabwe twaliyo kantu konna. Obanga oyina engeri gy'otandisa okuyingizaamu, atanaba kuyingiza tukusabira Katonda emirimu gyo gisumulwe era n'okuyingiza kubeerewo. Naye Mukama bw'abanga gwakukubidde ekkubo nga olina kye watunda, owakola obweyamo, oyinza n'okuba nga toli member wa House of Prayer, naye ng'ate oyagala obuweereza buno bugende mu maaso. Bw'okuba tooki bw'oti olaba nga tuweereza Katonda n'obwesigwa mu maaso go ne mu maaso ge, ng'oyagala kukola contribution. Tuvuddeyo n'abakadde b'ekkanisa n'abasoma ne tugamba nti akawunti namba tuzibawe, si masimu, akawunti namba, nga tugenda bajjukiza akawunti eya Pentagon, kubanga eya Pentagon osobola okuweererezaako ng'osinzira ku simu yo. Centenary Bank erina engeri gye yakolamu sisitimu yaayo nti bw'oba oyina akawunti mu Centenary Bank osinzira ku simu yo n'owakisesinga akawunti yo, osobola okuweereza ssente ku akawunti yonna gy'oba oyagadde. Ate era balina ne points ezo ze bayita Centenary Agents ziri mu ggwanga lyonna. Mu kifo ky'okukozesa essimu nti otuweereze, kozesa Centenary Bank, ssente ozitwale we tusobola okuba n'embalirira entuufu. Okay? Akawunti yaffe abamu mugyerabidde. Mu Centenary Bank akawunti eri namba 31 0 6 00 6 njiddamu namba 31 0 6 00 6 eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri mu Centenary Bank. Wonna w'osinzira ku branch ya Centenary Bank oba ku agent, obanga gw'osobola okukikolera ku simu yo, teekayo ssente ezo ze weeyama ku mutima gwo, teekayo ssente ezo ezizimba obwakabaka bwa Katonda, ojja kuba okoze bulungi. Naye ate kubaagala okuwaayo ekimu ky'ekkumi, abaagala okuwaayo sapooti, abaagala okuwaayo ebiweebwayo byammwe mu kaseera kano, ng'olaba Katonda akukwatiddeko, ate ng'olaba tojja kusobola kuzitereka, ndowooza nti ke kaseera tubawa akawunti gye musobola okuzitwala. Tulina akawunti 2 mu Abasa Bank.
Abasa Bank mugimanyi ye yali Barclays Bank. Tuyina ye ya dola, tuyina yo ne ya Uganda shillings. Waliwo mukama bagenda okuwera ddala omukisa mu dola. Akaunti zino zonna nga bwe ziba muziwandiike. Bwe ziba za dola oziteeke ku ya dola. Bwe ziba za Uganda oziteeke ku ya Uganda. Akaunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Eri akaunti namba 6 00 2 9 7 6 8 0 M. Kanjogere ne mu Luzungu. Our account number in Abasa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International for purposes of tithing, supporting, or giving any offering. You can use account number 6002976 Account number 6002976 Uganda shillings account. Again, we have a dollar account in Abasa Bank. Our dollar account is in the names of House of Prayer Ministries International. The account number is 6004793 I repeat, our account number in USDs is 6004793 eya dola yeyo, ate eya shillings eri 600 297 680 Akaunti ez'esatu nga boziraba ku TV obanga bozuulira ku radio, ebbiri ziri mu Abasa Bank, emu eri mu Centenary Bank. Yeria yaffe fena twagikwata mutwe 31 0 3 6 00 akaunti ya Pentagon. Osobola ogikozesa ku bugazi bw'eggwanga lino ng'owaayo kyonna kyoyagala okuwaayo. Mbasabira omukisa Katonda wa Ibrahim ne Isaaka ne Yakobo mu linnya lisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Tusaba abantu bano bonna abagamba obuweereza bwa Salt Media butukoze bulungi, abagamba obuweereza bwa House of Prayer butukoze bulungi, abagamba tubadde tunoonya engeri gye tusobola okuwaayo tithes and offerings and the support for the ministry. Mukama tusaba obatuweera omukisa ku bugazi bw'ensi eno. Tugusaba nga bakyakirowoozaako obulowooza, tugusaba nga basimbudde okukiteeka mu nkola, tugusaba nga bakitadde mu nkola. Omukisa ogulondoola gubalondoole mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu. Mukama batuweera omukisa. Mwebale okututegeera, mwebale okutwagala, mwebale okusinga byonna okwagala Katonda, okusaba obutayosa, obutazikiza muliro. Sigala ku Salt Media. Mukama abampeera omukisa. Alozias bugingo ge gange ku lwa bannange bonna. God bless you. Soul Television, Femunyo. Tubakulisayo mulango obwo era obutabadde bungi, naye nziramu okwebaza abantu mwenna abagoberera akawunti ezo, ate ne mubanga mututeerayo ssente tusobole okuba nga tuddukanya emirimu gino. Mirimu gyetaaga ssente nnyingi, mirimu gyandibadde gikolebwa bagagga nnyo. Mirimu giteeka okukolebwa nga waliwo okwewola obutitimbe n'obutitimbe bwa dola. Naye ffe tuweereza mmwe mwatandika ekintu kino, mulina okukibeeramu. Naawe ataliwo nga tutandika akawunti ezo zitwale nga nkulu. Katonda nga akuwadde omukisa, kyonna kyoteekayo kituyamba okugenda mu maaso. Ewaffe Masaka bagamba nti akatono kazira mu liiso. Nolwekyo tobaako kyonyooma. Oba osobola okubankinga nga oyina akawunti esobola okubankinga ku akawunti eyo ng'oyita ku simu yo, ne bw'ozuukuka ku ssaawa 10 n'oga nti kanteeke mulimu guno, kubanga ebigambo bye boogera ku Salt ddala gwe munnyo mu nnyumba yange, abaana bange, mukyala wange, omwami wange, ffenna Katonda ng'alina kyatukozeemu. Nolwekyo tubasabira omukisa, Katonda abongera omukisa. Mwebale abajjumbidde, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tuyinza obutabamanya nti wagenze n'oteekayo mu Absa Bank, tuyinza obutakumanya nti wagenze n'oteekayo mu Centenary Bank, naye Katonda akumanyi ebigere by'otambula
n'ogenda oteekeyo actually bisazaamu ebigere bye watambula ebitali bya butuukirivu kubanga kati otambula for a divine cause. Nolwekyo Mukama akibabalire ennamba ezo muzitwale nga nkulu ziwandiike. Natuuseeko mu Absa Bank ne bangamba nti abamu batuuka wano ne baga nti ennamba agyerabidde naye ne tumuyamba as long as bamuwadde banka nga bamuwadde accounting ya House of Prayer Ministries International. So naye giwandiike tekiba kya buvunaanyizibwa nnyo okutuuka n'ogibanja ababanka kubanga bwe batabeera beesigo basobola okukuwamu endala. So ng'ofunye omukisa ogugifuna ate nga n'omutima ogwagaliza era ogwagala omulimu guno gutambule bulungi omutima ng'ogulina. Tuzeeyo tukomye wali mu lubereberye Ssuula 4 nga tetunnabakuumulamu. Tubadde tumaze olunyiriri olwa 3 n'olwa 31 nga wagamba nti n'ekyengera tekirimanyibwa mu nsi olw'enjala erikiddirira kubanga eriba nyingi nnyo. Genesis chapter 41 verse 31. Now Genesis chapter 41 verse 32. Era kubanga ekirooto kyayongererwa Falaawo emirundi 2 kyekyava kyongerwa kubanga ekigambo kinywezebwe Katonda era Katonda alikituukiriza mangu. Njagala kwebaza Katonda eyantuma n'aŋŋamba nti bugingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. N'aŋŋamba nti abaabateekerawo amabaasa n'ebisale ku lw'ebyamagero babbi era banyazi. N'aŋŋamba mbaleete mwenna mwesabire buli muntu Katonda ajja mmuwa era mbakulemberamu ekyo era nebaza Katonda olw'ekyo. Neyaŋŋa nti bugingo soma n'antwala mu Yeremiya 3:2 olwa 26 awoogera nti yenze Katonda w'abalina omubiri bonna. N'abuuza mu 27 nti waliwo ekiyinza okunnema? Tewaliwo kirema Katonda. Oba kizenga kibi nnyo oba kizito nnyo oba kyangeri nnyo Katonda akisobola. Lwaki nzizeeyo okunookolayo calling yange eyo? 1 mbeere nga nkikujjukiza mu matuugo ate nange nejjukize. Nze ndi muweereza ayina assignment. Siri muweereza wambagatanya oba ateeba obuteebi. Nyina assignment era nzikiriza nga ndigikolera accountability mu maaso ga Katonda. Yensonga laki tukola program zino nolaba nga temuli birango bingi kuba twandyagadde gwofuuka akalango. Twagala gwofuuka akalango byebigendererwa byaffe. Naye nkujjukiziza calling yange eyo nga njagala kulaga nti Katonda yayogera ne Falaawo. Falaawo si mu Yudaaya. Falaawo si wa ggwanga lya Isirayiri. Falaawo wa ggwanga lya Misiri. Naye n'abatali ba Yudaaya n'abamawanga n'abatali balokole ye Katonda waabwe bonna, ye Katonda w'abalina omubiri bonna. Abakulembeze mu biti byonna kyova toteekwa kubeerawo ng'oli mukulembeze ate atamanyi Katonda. Oteekwa okubeera omukulembeze amanyi Katonda. Kiki kye bayita okumanya Katonda? Nti waliwo Katonda, Katonda atonda. Omuntu okugamba nti bugingo omumanyi aba amanyi bugingo byayagala ne byatayagala. So Katonda okumumanya kikulu nnyo okumanya nti yatonda eggulu n'ensi. Kikulu nnyo okumanya nti yateekamu omuntu mu nsi. Ye Katonda w'abalina omubiri bonna. Naye omanyi byakyawa ne byayagala. Kubanga ekitwawukanya ne Katonda bibi. Ekitwawukanya ne Katonda biba bibi. Isaaya 5:9 wano tujja kuddawo. Isaaya 5:9 agamba bw'ati. Isaiah chapter 59 agamba bw'ati. Laba omukono gwa Mukama teguyimpa wadde n'okuyinza ne gutayinza kulokola. So n'okutu kwe tekumuggadde
n'okuyinza ne kutayinza kuwulira naye obutali butuukirivu bwammwe bwe bwawudde mmwe ne Katonda wammwe n'ebibi byammwe bye bimukwesezza amaaso n'atayagala kuwulira. Nyiriri bbirizi ezintutteyo olusooka n'olwokubiri Isaiah chapter 59 verse 1 to 2. Laba omukono gwa Mukama teguyimpa wadde n'okuyinza ne gutayinza kulokola so n'okutu kwe tekumuggadde n'okuyinza ne kutayinza kuwulira. Okay? Naye obutali butuukirivu bwammwe bwe bwawudde mmwe ne Katonda wammwe n'ebibi byammwe bye bimukwesezza amaaso n'atayagala kuwulira. Bye bimukwesezza amaaso n'atayagala kuwulira. Ennyiri eziddako bwe nzigenda mu mba ngenze mu njiri mpanvu naye kyembadde yali okugamba ekinzigyeko mu kitabo kino ekyalubereberye ngendeko mu Isaya 5:9 nti omukulembeze yenna Katonda aba ayagala kwogera naye kubanga oba oli in charge ey'abantu babangi. Omwami mu maka oli mukulembeze Katonda aba ayagala kwogerako naawe. Omukulembeze w'oku kyalo oli mukulembeze Katonda aba ayagala kwogerako naawe. Director, headmaster, ebifo byonna paka eri wa president. Era twagala kwebaza Katonda nti president yawulira Katonda n'ayanguwa okutekinga measures, precautions ezisobola okutaasa eggwanga. America yeewunya actually baabiwandiiseeko ensi yonna ekubiddwa Uganda eri exceptional. Bw'owulira Katonda kola mangu. His Excellency bwe yawulira Katonda n'amuvingirawo nga tetulina mulwadde. Abalwadde bagenda okutandika okulabika ng'olwedde waliwo enkola ekoleddwa okutaasa abantu abangi. N'olwekyo kyakabi nnyo okulonda omukulembeze ayagala Katonda byakyawa wangi. Kyakabi nnyo deliberately okulonda omukulembeze alina embiranye ne Katonda. Kyakabenje nnyo okulonda omukulembeze atatya Katonda, atamanyi Katonda. Oba mumanyi ng'agamba ne nange ndi dokita, nange mmanyi tulina eddembe lyaffe. Gwe mulembe gwe tulina abooluganda temukitwala nga kyakusaaga. Katonda tuwonyezza mu bintu bingi nnyo including COVID-19. Omuntu yenna ayina akamwa akanyooma Katonda. Alina ebirowoozo ebiwagira ekibi. Alina ebirowoozo ebiwagira Sodoma ne Gomora. Omuntu yenna yeenyumiririza mu bisiyaga era ng'aga nti aliwo ku protectinga ddembe ly'abali ba bisiyaga. Omuwanga akalulu ng'otegedde nti gwe ne bw'onoobeera obulungi abaana bo bonna obaziise ate nawe tona bulungi bw'ojja kubeera ogenda mu kuzikirira. So kubanga Katonda adiringa n'abakulembeze yandidirinze n'omuntu oli wansi naki naye omuntu oyo tagenda kuleeta solution y'abantu bangi. Katonda bw'adiringa n'omukulembeze omukulembeze asobola n'okujja yali mu kkomera nga bwe tulaba nti Yusufu yava mu kkomera naye ajja yali mu kkomera ng'ayagala amagezi ku ekyo kye yategedde abalala bonna kye batannaba kutegeera. Alright? Waliwo Katonda kyagamba omukulembeze ng'abalala tebannategeera. Kyova olaba nti abantu bakuba nnyo empaka, bawakana nnyo, balwana nnyo, basika nnyo omuguwa kubanga oluusi omukulembeze by'abayogere baba tebabitegeera. Ate nga oluusi omukulembeze naye bimulema okutemaatema. Kati Yusufu n'abagamba bw'ati nti Katonda yeyogere ne Falaawo. Lubereberye 4:32. Era kubanga ekirooto kyayongererwa Falaawo emirundi ebiri. Kyekyava kyongerwa Katonda, wulira. Kyekyava kyongerwa kubanga ekigambo kinywezebwa Katonda era Katonda alikituukiriza mangu.
so w'okuntiko Farao awulidde bajjeyo ow'omukomera agenda kuyambako ow'okuntiko abatakyalina matu eggwanga liba liwedde. Ow'okuntiko babanga akontana ne Katonda eggwanga liba liwedde. Ow'okuntiko babanga ne bwagandi Katonda nyamba nga Katonda takyamuwulira eggwanga liba liwedde. Kubanga Katonda tumusomyeko mu Isaaya 5:9 aggala amatu n'amaaso ge ne gagaana okulaba kye muyitamu kyonna olw'obutali butuukirivu n'ekibi kyammwe. So tolondanga omuntu agenda okupromotinga ekibi kubanga ajja kuleetera ensi yammwe okuggalirwa. Bino by'owulira bye twawuliranga nti fayiro ya Uganda yaggalwawo, fayiro nzigale era fayiro nzigale byavanga kukuba n'abakulembeze batasaamu Katonda kitiibwa abakeera ku makya ne bagoberera bye baagala oba ne bagoberera ebisanyusa ensi. Lubereberye Essuula ya 4 olw'32 kubanga ekirooto kyayongererwa Faraawo emirundi 2 kye kyava kyongerwa kubanga ekigambo kinywezebwe Katonda era Katonda alikituukiriza mangu. Kati ngenze ku lwa 33 kale nno solution ejja newankubadde nga wali wakugambye mu lunyiriri olw'31 nti abantu bonna bajja kuzikirira biki naye waliwo solution. Awali okuzikirira wabaawo solution. Where there is a problem there is a solution. The opposite, it has to be a solution. Lubereberye 4:33 kale no kaakano Faraawo anoonya omusajja omukabakaba ow'amagezi amuwa okufuga ensi ey'Emisiri. Ow'okuntiko kimukakatako okunoonya abanaafuga naye amuwa okufuga ensi ey'Emisiri. Faraawo akolebwa atyo wulira era asseewo abalabirizi ku nsi, overseers, ministers, aterekere ekitundu eky'ekkumi. By the way kyekatututteyo aterekere ekitundu eky'ekkumi ekyensi ey'Emisiri mu myaka 7 egy'ekyengera era akuŋŋaanye emmere yonna ey'emyaka gino emirungi 7 baterekere eŋŋaano mu bibuga mu mukono gwa Faraawo bagikuume. N'emmere eyo lwe lwa 36 n'emmere eyo eriba eggwanika ery'ensi ery'emyaka 7 egy'enjala egiribawo mu nsi ey'Emisiri, ensi ereme okufa enjala. So saving compared to what you consume is too little, too small. Kati ekyengera ekyogerwa nti kiryerabirwa n'okwerabirwa okusobola okuba nti abantu bayita mu biseera ebyenjala kye baali beetaaga kwali kutereka 1/10 naye ng'osobola okugamba nti obanga 1/10 kirikola kantereke 1/20 kantereke 20% kantereke 30%. Kyenavudde gamba nti geraageranya omusaala gwo, save anything newankubadde nga kitono n'ekyo ky'osavings kisaving for a purpose. Ensonga eri gye twayigako mu lockdown ne tugamba twetaagayo omulimu omulala gyoba osavingira n'omulimu ogwo gutandike. Omuntu yenna anaakulakula n'atandika, omuntu yenna anaalemererwa era anaagwa adda mu mboozi buli kaseera. Mpulira nga nkutta omuliro ogw'okubasomesa ekigambo kino naye ab'amawulire ga Soloti TV nabo bandi bubi ate n'omwana w'omwami Steven omu naye ajja ku Soloti FM ne program lindirira
erimu ebigambo bingi ebinyuma naye ate amawulire ga Salt TV ge gasinga era gakutta ate mu nsangi zino nolwekyo sisobola kulyaza amaanya budde bwabwe naye tujja kuddamu twogere you must have a reason to save and you must save for a reason nchiddemu you can quote you must have a reason to save and you must save for a reason oyinza okuba tolina agenda kuwa sente naye teweerabira kye tuyiseemu abamu mwazeemu dda ogejjulukuka mwazeemu dda okulya mwazeemu dda mu extravagance mwazeemu dda mwerabidde nti lulina emitwalo ebiri gibadde gimala kati mulya 8 olunaku 8 luli gubadde gutuyisa mu wiiki 2 wadde zize naye kati twalabuka 2020 is a year of opportunity. We managed to get this opportunity. Okulengera tunabeerawo tutya. Singa kiddamu okubaawo tukiyitako tutya. Future yo tunagiddawa. Leka kwewoozanga nti onoofa leero. Bw'oba waakufa leka ebintu okusinga okubeerawo nga tolina bintu. It's better to leave something behind than living without something. It's better to leave something behind than living without something. Enyimba ze balinga babayimbira zadibye dda zadibira mu lockdown ne zidda ne mukati tozitereka abazirinze bangi tulululu tozitereka walumbe mubbi kati mu butazitereka laba bo wakaaba ne batuuka n'okuyita vulnerable poor. Baleke abazirinze bazirye okusinga lw'olibeera omulamu nga teziriiwo nga tozirina. Ennyimba nyingi abamu temwagala nakuddamu ziwulira naye nga temutandise okuddamu atozaagala naye nga wali mu lockdown omuntu okugamba nti kulaakula zoote sente zirye zonna nga temulwagala. Alozias Bugingo gegange kambalekere Salt TV ate ebatuuseeko amawulire agamanyuvu naye teweerabira kye tuyiseemu tweteeketeeke for a better future. God bless you. Stay on Salt.